Ago ge makaga kapito. Wanji. Gego. Awo yali agala okumpasiza. Gwe soko olindeko. Kapito kinzenga simutegeera bulungi. Tamanyi kapito. Kano akazunga n'eminzaani. Nkategedde. Kanena akatambula weekati. Akatambula weekati. Kategedde. Bana gwe soko olindeko. Kati kyogamba mwe nyumba muyinza obeera mu muntu. Laba ono kati nno nkubulira yasikira nsikire. Ye soko olinde kunga wali watomera muganda wo. Naye. Wakaona. Na wana kibambulira. Alikoze eki. Nze n'okwewuunya ati ennyumba mubeeramu abantu. Ekikaafu. Anai. Kuliko omukolo. Omukolo nagumaze. Nkulike musajja. Nakoze omukolo. Nayugumiza ekitundu. Wakikubye. Nabadde nina okola omukolo nga sijja. Era buli obwedda buli wempita bagamba kyekyo kapito yoyo. Sajja munnaye. Kuliko omukolo. Buli omu wedda agwogerako omukolo gabatinde gwa kitiibwa nnyo. Nakoze omukolo buli omu wedda agamba kapito kyekyo kapito kyekyo. Nakoze omukolo. Wakoze omukolo. Nabadde nina ogukola nga njagala abantu basirike. Bukapito tagenda kwasa nabadde nina obbasirisa. Ekitundu kyonna kyagambye wow. Kwabadde kukyala. Okitegedde? Kwabadde kukyala. Abantu abangi be bajja kukwanjula. Naye kano kakolo kabadde katonotono. Kulika n'ejjambiye. Kyo wakikulise. Wakiwonye baba. Mwe. Wabitegedde oti? Ani yabagambye eby'ekijambiye? Laba. Amawulire gabula. Gana gakuno. Olowooza kuno kukyalo kuli katakimanyi nti no bakugobye ne. Kwegamba bagenda banjogera nko nga kapito mbwe bamugobye ku mukono n'ejjambiya. Kati kankubuuze sebo. Bodi wali ogenda okujja ewaffe. Onswaze nakendo ka butto. Gwendo wa butto. Wabula nakuwona. Oli yabadde butto yennyini. Waafu ya sukali. Kwabadde kukyala. Nga kyekyetaagisa kutwala bintu bingi. Ngagenda mukwanjula. Nedda kuli. Sajja atuweesabire obwavu olayika wasikira busikire. Ntwale eri namwe obumpi mwasikira busikire. Twale eri ensonyi tozifula. Oli bwavu kasajja gwe. Opulesi sitagafululayi. Mbwa mmwe. Kalabe. Oba wasikira busikire. Banaye oli kaavu. Nalukenge. Kwanji kansi. Bugani. Okomyeyo mukwano. Kulikaye. Nolungi osibyoti. Negumbuzaako dingo fukamira. Naye naawe. Fukamira kwa kufukira ekizibu. Abasajja mubawe ku kitiibwa. Olulina kufuna siri kansala. Naye abakazi bano banfukamira naye gwe n'okufukamira ne kukulema. Era naye mukulu oyagala ebitiibwa. Kati wane wabisinfukamire wanaawe. Leka naawe. Leka naawe kito kikunyiiza ddiya. Kati obadde ogambayo ki? Naye ng'oganye okumbuuzaako. Nawe wano wabisi. Kati nze oyagala nfukamire mazzi. Kale. Ensonga endeese. Naye leero ng'olayika toli bulungi oli mulwadde? Siri. Wabula siri musanyufu. Wali obaddekaawo n'ondowoozaako? Nkulowoozaako nnyo era gwe ekintu kye nsooka okulowooza ku makya nga nnaakazuuka bwe nti. Nendowooza nti omwami wange anaali akyanayambala kinaabeerako smart. Okimanyi bulungi nti Agnes mwannyinaze. Wakiŋŋamba bugambi kuba yennali simumanyi. Kati anti bwe njagala ondowoolezeeko oli mukyala wange naye mwannyinaze lwaki temukwatagana? Bannange ate bw'oleeta ezo ensonga. Lwaki? Naye lwaki tagendako ewaabwe? Addeko mu kyalo. Alina ebizibu bye baamubba naawe. Bannange. Kati wabeera baamubba ne bagenda omuddiriza ebaamubbako. Ati akyabigobako. Agenda abigobereko mu kyalo ewa nnyina. Wano wa kitaawa wa nnyina. Agendeko ewaabwe. Nze kye mbadde njagala kikkaluubirira kitya ggwe okukwatagana naye akabanga kanaabaawo. Omugenyi atakyaluka akooya. Muntu n'atuula mu ntebe okuva ku makya paka kiro. Katono ndowooza abulako ati ne kuŋŋamba mwoleza mpale za munda namusenyama nnyo. Talina kyasobola kukola. Nalukenge kikolere nze.
mwanyoka afuneko walaga kikolere anzimbiridde nnyo nkooye omusikyere nawe nkuweraka aga nze nabeera mukweko momma kati awo muba nange temumpadde kyakusalawo buli omu awoza goba buli omu awoza goba agende kati oba ye gwoyagala soke nga nkuviira mu maka gammwe kirabika era wankoowadde ozze kuŋŋamba nti genda n'ozampakinga eŋŋende wowe tosobola gambira mwanyoko nti munnange wano wafunda we tuligendako mu kyalo ewa maama mwe ku ssente agende mu kyalo bw'aba talina nga nawe tolina nze n'akasente k'ekikazi ngamba wange agenda mu kyalo tayagala kugenda mu kyalo ebintu byabigoberako wano tekigenda kusoboka mu mukooye dia omuntu mukooye nidahani omuntu mukooye guba toyagala mugamba genda mu kyalo nze kamwe ssente agende muntu ne bakumalako emirembe kika kyonna okitudde okitadde wano mu nnyumba akaziyumba tuli mu kaalumu 3 naye konna okafudde kaalumu 6 agendeko ewaabwe Buno. Ekitongera bwe nakugambye amazima go kale kakubulira amazima go gali ekituufu kyo kiri nti oyo omuwala nagenda okwagala nga naye olwedde yasookawo Julia ngenda okufuna ng'olwedde wali mu bulamu bwange nga sobola mukyawa from nowhere like that ng'obwetekeko mu bigere bye nga nkukyaye just like that kiba kiruma Julia kuba ate jjukira nze nina ekisa mu nze nkera ku makya n'okya n'obwetekeko mu bigere bye Robert kyagamba agenda okujja okunkwana nga y'omuyina. Yes, that is the fact. Yaliwo already. Nena unojja mu bulamu bwange. Ate gwe nkwaga kuva ku mutobe w'omutima gwange. Kati ngezaako buli wenkayita nkagobe. Nikatandika okuneekolezaako ne kakaaba amaziga ne kanyiizira. Kyuki ate bambi nina ekisangaaza omuntu. Kitegeeza Robert nanye ekiseera tojja sobola mukyawa kati nze leka ngende. Abayonidde ngenda kuguma amasajja ku luno nkakyawa omulundi ogwo. Ne just kinetaaga time. Pola mpola. Robert nkubulire. Singa wadde wamukyawa singa wamukyawa dda tewandirinze nakukwata. Neda baby nawe. Bujjo kalengezaako okwagala okigamba naye nga noonya olunaku lutuuke nkunnyonnyola. Naye akinsobya ati otuguddeko bugwe. Banaye Robert kukyendabye olwaleero amazima gali nti omazeemu amaanyi. Amazima gali nti mpulira sikyasobola kwesiga. Ne Bayibuli yennyini ekyogera oba mu Luka wesiteerabiddaawo naye nawe gamba okusonyiwa sonyiwa abakusobya buli time neesootinge leka kana akasonga kaleme tuyingirira mu bulamu bwaffe ate tukyankalanya tukya tuvudde wala bebi. Kati Robert olowooza nze nyinza kwesiga ntya ku kyendabye? Alabayo kye tugenda okukola kiki? Lwaki tonjagala kiki? Nze ne Robert tweyagala naye kati gwe sitegeera lwaki oteekawo embeera. Kyogamba ndi mu by'otuuka wano. Ndaka njagale muganda wo naye anjagala. Wateke mbigere byange nga yeggwenze. Kogenda omufumbirwa oli anjagala mwagala. Naye gwe okuliriza simanya ani Rachel nange ndabaawo nange ndi mukazi nga gwe. Bane kati gwe teweera abantu ddala mutuufu wetunuulire. Oli kanyinkuli mazima ga Katonda mwannyina zakutwala wakwagaza ki mazima? Awe pime gwe tunuulire olabe bw'ofaanana. Kati nedda nga bangamba jjayo mulamu wo nga nzijayo gwe ddala mazima wetunuulire weerabe. Nyinza kulagaani si senga si saani si anti wange omulala kati ddala nkulagaani ddala mazima nga naye bwe weeraba bw'otyo. Gwe wese mu bigere byange gwe gwe bagambye ojjeyo mulamu wo. Wa muganda wo nze gwe yasiima. Naye n'onkubulire nze Robert mumanyi. Kino kikyali kituuza agenda kulagayo n'owooku. Nze sifuddeyo oba bali 10 batuli bameka nze wendi mpaka wana ngamba nti nkukooye ne ngenda ate naye yanjagala sinze mwagala. Nkale gwe linda ne 10 ajja bakulaga nze mwannyina ze mumanyi.
ye mama gwagira banno nga tofumbirwako noli wano ku lujja oli mupulaliza muganda naye fumbirwako ove ku lujja naawe funa mwanya okugolabiriza oyo yanjagala wabanga sibafaako kati kankubuulire ezo sente ogenda zimpa olina then otufuna olunaku tugendere nkulage pulanizi zaffe engeri gye ziyimiddemu n'ekyokubiri nze sigattika sente n'abakazi business bakazi olanya ziri sente zowampa awo mbeera very serious binaawe ebintu ebimu kwatambula sokusembereko amazima gali tingenda kuwa sente zino wakuba nkwagala nesinga mbadde sikwagala wowulira toli mmalire busa kukyawo oyo omuwala nze ngende kuba kati tugenda beera mu bino kumalira biseera nabudde ekyo nkyogedde nenkunnyonnyola ekyo nkunnyonnyodde just kyolina kale tokkiriza nze kkiriza mutima gwange kale gwogamba bintu bitambula Robert nze nasalawo okuyamba kati gwe simanyi kikyoliko nangenda kuwa omukwano mubujjuvu ofe bufi gwamanyi kyoli ng'ovudde ku ky'omukwano njagala twezimbe tubeeko we tutuuka Robert kyekyo lwaki neewaddeyo okuyamba mu buli ebambi Robert oddamu kunnumya no sigenda kuddamu kirunya ebintu ebimu byesonyiwe ku lw'omukwano gwaffe leka naawe tuyinza okukwata kazi naawe kagengeranye kuona omukyala watagumidde naawe leka naawe iki naawe tonsindika kyomanya gwe gwenjagala jangu sembera nze gwoyagala gondako sembera kiki awe Robert amazima gali nti yeno chansi gyansembyeyo kuwa okay baby zikiriza gwe mulundi ogusembyeyo yes no singa kakkanya obusungu tusalirawo mu busungu tusalirawo mu busungu naye gwe gusembayo guno alenza nkwesiza abantu tuba perfect nnyo naye tugeza thank you nsuubire buli kimu kigenda tereera saka mfe kuhaga sawa yes chodamu nakweraliikira sembera wano tolina gyolaga nkulina